Atenderezwa agulumizwe oyichitafe tonda ne mama namugere kabango bwangwa mu bwangire babo bagombogo che wagula erizala enkambwe gwakas gwakuzikira mbalamseza ko bachika na mwina abampuliza mbitibya mwebyenjawulo twebaza chitafe tonda ne mama namugere kawe pone bajjaja fe mbitibya mwebyenjawulo kraka dekano ketulimu akokuchisiba kwensi yafe eyomunda wepone awabweru Katonda atudde munda munze, alamusa katonda atudde munda mugwe, nga katonda yetengeredde, oli waddembe okubuza omutima gwo, okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza, kusawa bisule muguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo, oba obikozese, okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva wa maama waffe, amanyikiddwa nga Maama Nattimba oba mu lunyanyimbe, Mother Earth, oba Agatha, oba Terra. Agona, manya, na ye na amawanga amarara, baina weba mwita. Mungeri enja ulo. Na yengira sigara nga yomu. Egenda bweti, bala msizako, mwena abasoma era abauliza ebaruwa yange. Abagarwa, mbabuza no mutima. Yenze mama wa mwe. Mama wa mwe Nattimba. Era nga njaganya okubeerawo kwa mmwe wano nga muli wamu nange abagalwa mbabonga mwenna era nga mbasaba muwulirize okubeerawo kwange ng'amagezi agayita mu bulamu bonna obutudde ku Sengendo Nattimba abagalwa gana amagezi ge gali mu mmwe Era nga gegali mu kintu kyonna ekibeetoolodde. Katugambe. Ebyo ebisimwa mu ttaka minerals. Ebimera. Ebisolo. Ndi mbuli bulamu bwonna bwe mulaba. Era nga ebyo byonna ebifunye okubeera nga biyina obusobozi okubeera nga birabika mu nsi ey'amaaso. Bijudde amagezi gange era nga amagezi ago gatudde mu buli kitonde kyonna kye mulaba era nga nange mbeera mu magezi ago era nga ngawanirira abagalwa ntambulira era ndi mu bwetengeredde bwetyo era nga nesimbye bwento bwantogo okusobola okubeera nga Mbonga buli kintu kyonna. Echo. Echo ekikkiriza. Entegeera ey'omwoyo. Echo ekikkiriza entegeera ey'omwoyo eri buli kitonde kyonna. Mwe muli ebisimwa oba ebisangibwa mu ttaka minerals, ebimera, ebisolo. N'abantu abatudde mu nnyama basobole okubeera nga bakula abagalwa yenze maama abawa obulamu era awa obulamu buli kinnoomu awa entegeera yonna buli kinnoomu nkomekkerero buli kintu kyonna Buli kintu kyonna ekisangibwa mu nsi ey'ebirabwa oba ebikwatibwako kibeerawo ku lw'amagezi ago. Era ku lw'okubeerawo kwange n'amaanyi gange amatukuvu agataggwaawo ndi magezi ago. Era nga kye kino kye mulaba. Nga ebintu ebikwatibwako. Naye ebyo byonna nsaba mbategeeze nti ago gonna magezi gange era nga gava mu burungo n'amaanyi gange amatukuvu agagakola ebyo byonna bye mulaba. Abagalwa amagezi ago genze. Era nga njagala kubeera nga nyeyongera okubeera nga mbabuulira bingi. Ekirala abagalwa.
ndi magezi agobwa nalongo. Female consciousness. Era ndi mazi. Age solosa. Era agava. Mubutonzi. Era nga sina komoryo na. Kubanga ndi moyo. Ndi munene okusinga obulamu obuli ku Sengendo. Nattimba. Era nga waliwo omugga ogw'okukkaanya oba ogw'obumu oguddukira eri buli kintu kyonna. Ekyo kye ndi. Era mu ngeri eyo. Kwe kubeera endabirwamu eya buli mwoyo gwonna ogwetongodde ogundiko. Kubanga temufaanagana na balala. Muyina enkolagana wakati wange nammwe. Era nga buli bwannamunigina atudde ku Sengendo yange. Babeera batambulira mu kubonga kwe kumu wamu nange. Enkolagana eyo ebeerawo w'obeera ng'oli muyiiya. Era ng'osazeewo okubeera nga otambuza obulamu bwo mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Singa buli mwoyo gwonna mu bwannamunigina gumanyi nti tuli bumu wamu nagwo. Era nga ffenna tuli omugga omunene. Abagalwa, musobola busobozi kubeera nga mukkakkana ne mukkiriza ebintu byesolose nga we biyina okuba. Singa mukimanyi nti tuli bumu wamu nammwe, era nga ndi bumu wamu nammwe, era nga muli bumu ku mugga guno, nga kye weetaagisa kubeera nga owuliriza amayengo agabonga wamu nange era n'ogeesiga. Abagalwa, naye abantu abasinga mu nsi oba mu bifo bye muwangaliramu tebali wamu na kino. Tebamanyi nti nno obulamu bwange y'ensulo y'obulamu. Era tebeesiga nsulo eyo. Buli kiseera bagirwanyisa. Era nga buli kiseera bayanguwa okubeera nga bagivaamu. Basobole okubeera nga babeera busuka kkubo w'omugga guno. Kubanga bawulira okubonga kw'amayengo agambaamu nti tegasoboka era tegasobola kubeera nga gafugibwa. Abagalwa, amayengo gano yengeri obutonde ku Sengendo Nattimba webuli era webwatonde bwamu. Okuwulira kwammwe, okunyiriza kwammwe, ekisa kyammwe kwonna kuli bumu wamu n'obutonzi obuntuddeko. Abagalwa, abantu temusomeseddwa kubeera nga mwesiga obutonde. Era ku lw'ekyo, ku lw'okubeera nga temuyina bwesigwa eri butonde, ne mubeera nga muleeta akasambattuko eri obutonzi omubutudde ku Sengendo Nattimba oba obuntuddeko. Mu ngeri eno, ne mubeera nga temutambulira wamu n'amaanyi
ag'obulamu agantuddeko mu bumu. Ku lw'ebibala by'ebyo eby'okubeera nga temwesiga, musingi ogwo gwe nateekawo era oguli nze. Temusobodde kubeera nga mutegeera bye muyina okubeera nga mutegeera mu butuufu bwabyo. Era temusobodde kubeera nga mutegeera kiki maama wammwe nze kye ndi. Abagalwa, mukadde kano ninganga alindiridde okubeera nga ntambulira bumu wamu nammwe. Naye ng'abaana b'abantu muwamu. Munkubye emabega gammwe. Munvuddeko nze maama wammwe. Era ne muyitandika okubeera nga mutondawo obulamu bwe mulowooza nti muyimiriddewo ngammwe. Ekintu ekitasoboka abaagalwa. Ebiseera ebisinga muyagala kubeera nga mufuuka bakama b'obulamu bwammwe nga mukozesa amayengo ag'entegeera ey'emmeeme ey'omutwe mu kifo ky'okubeera nga mutambulira wamu n'amayengo ag'obulamu ago ag'obutonzi agatambulira mu ngeri ennyangu era agesolosa mu ngeri ennyangu naye buli kiseera mugawakanya. Mwena abantu ng'awamu, ku mutendera ogwawamu, mukubye emabega amaanyi gano ag'obutonzi ne gabeera nga tegayita mummwe. Mu ngeri eno, ebintu ne bibeera nga tebitambula bulungi ku sengendo yange. Abagalwa, olukongo lukuze wakati w'abantu n'obutonzi obuvuddemu okusaanyizibwawo kw'ebitonde ebisinga obungi nga kw'otadde obwakabaka obw'ebisolo n'obw'ebimera. Mu ngeri eno, watondeddwawo eddungu mu nsi ey'omunda, mu bantu bo bennyini. Mu ngeri eno ne babeera nga batambulira mu bulamu obw'okuyaayaana, obw'okuwankawanka, kubanga tebasanga era tebawulira nate amaanyi ag'obumu ag'amaanyi aga Sengendo Nattimba. Abagalwa, lwaki njogera bino eri mmwe kati? Kubanga muli wano. Era ng'okubeerawo kwammwe kwa mugaso nnyo mu nkolagana yammwe wakati wammwe nange. Era nga njagala mbategeeze nti ffenna tuyina okutegeera. Ffenna tuli magezi. Siri kintu ekifu ekiri awo. Nga we bajja babasomesa. Nedda. Naye kino, abantu bwe babeera nga bali bumu wamu nange, amaanyi gaabwe gatandika okubeera nga gesolosa mu nda yange. Mu ngeri eno ne basobola okubeera abayiiya, ne babeera nga bekkiririzaamu era ne bawanika eri obulamu obwo obw'obutonzi. Mu ngeri eno ne nsobola okubeera nga ntuukiriza omulimu gwange. Mu ngeri eno
yengeri jemba fikirira no kuwa wanirira mukutambulira mbumu wakati wa mwenga abantu nange nga Sengendo mungeri eno obutonzi ne busobola okubeera nga butambulira mungeri eyatondebwa mu butuufu bwayo era ebyo ebirina okubeera nga bitondebwa mu nsi ey'ebikwatibwako n'ebisobola okubeera nga bitondebwa okubonga kuno n'enkolagana eno ey'obuyiiya ey'awamu obulamu bwonna ne busobola okubeera nga buganyulwa nange kennyini nensobola okubeera nga nganyulwa abagalwa abagalwa nsaba mbategeeze nti muli miwundwa era muli mikutu egye ginyamba okusobola okubeera nga gibonga amayengo amajja giteekawo obumu obujja wakati w'omuntu ne Sengendo Nattimba entegeera empya abagalwa njagala mufuna okutegeera n'okumanya nti ebirungo byammwe biri buumu n'ebyo ebigenda maaso ebitone byammwe biri buumu wamu n'ebyo ebigenda maaso ku Sengendo n'ebiseera ebisinga mwebuusabuusa ngammwe mu ngeri eno ne muzibira ekkubo eri omugga ogw'amayengo ago abagalwa ne kati manyi nti no musobodde okubeera nga mukulaakulana era musenvudde mu nkola eno abagalwa temwetaagisa kubeera nga mutuukiridde mu lugendo luno lwe mulimu temwetaagisa kubeera nga mutuukiridde temwetaagisa kubeera na bizibu bye mulina kubeera nga mwaŋŋanga buli kiseera musobole okubeera nga mubeera bumu wamu nange era musobole okubeera nga mugatta ettaffaali eryawamu ku mutendera ogw'obutonzi bwonna si ku mutendera gwokka ogw'obutonzi bwonna naye ku mutendera gwammwe ng'emyoyo egy'obwannamunigina abagalwa mbasaba mu kaseera kano mubeere bumu wamu n'entegeera ey'omutima gwange mbasaba muteebereze ng'ebigere byammwe bikuzeeko emirandira era gyeyo gikule giyingire gituuke ku mutima gwange ku nnamuziga yange emanyikiddwa nga askoa nsaba muwulirize engeri we muwanirira we mbawanirira era muwulirize engeri we mbabudaabuda okusobola okubeera nga muwaayo obulamu bwammwe n'okwesiga nze maama wammwe abagalwa obulamu nga muli mu nnyama mu nsi eno mutambulira ku mateeka n'ebyo ebyabateererawo naye nga mutunuulidde okutya okungi okwo kwonna okubeetoolodde era okwo kwabateekebwamu okuviira ddala mu buto obulamu bwe mubeeramu n'abantu ababateerodde beesaanikidde mu kutya mu ngeri eno ne kiteekawo olukongo wakati w'emitwe gyammwe n'obulamu obutuufu bwo bwennyini abagalwa kino kizibu
eri mwe okusobola okubeera nga mwe muwaayo era muwanika eri emitima gyammwe. Muwanika eri empulira yammwe n'essenga w'omutima gwammwe. Kibeera kizibu. Naye nga kino kisoboka abaagalwa. Buli w'oyanguwa n'ofuna okutegeera n'okumanya nti amagezi go gali bumu wamu nange. Mu ngeri eno, nsobola okuyambako. Era nsobola okubeera nga nkuyamba okuwuliriza amayengo gange nga gesorosa okuyita mu bigere ebyo. Nga mpita mu mirandira egiri wansi w'ebigere ebyo. Abagalwa, teebereza. Ng'olinganga aseeyeyera, aseeyeyeza ku nnyanja oba ku mugga. Okkirize okubeera nga owuliriza obukakamu obwo obuli ku mugogo. Abagalwa, njagala mbakakase nti mukuumwa. Nga newankubadde kino temukiraba. Era nga newankubadde obeera tomanyi wa gy'olaga. N'ekiteebereze nga kiriŋŋanga ekya ddala mu lugendo lwo. Era kiteebereze nga oli omu ku mugga guno omunene. Otunuulira obwengula. Wuliriza. Amaloboozi agava mu butonzi okwetooloola awo w'oba oli ng'oteebereza. Wuliriza engeri w'enkusituddemu. Era kkiriza oleke ebirowoozo bive okuva eri omutwe gwo oba okuva eri endowooza yo mu mutwe gwo. Gezaako okulaba nga okkirira mu kabuto butuko. Wuliriza empulira eri mu byendabyo ebya ebikola ku mmere. Owuliriza amazima agabirimu. Wuliriza ekyo ekintu ky'otawulirizangako era ekitajjangangako mu birowoozo byo, mu byendabyo oba mu lubuto lwo. Y'engeri gye mulina okubeera nga munoonya n'okubeera nga muwuliriza nga temuyina kye mulowoozezzaako, naye okubeera nga mwewuliriza mu nda yammwe. Mugezeeko okulaba nga mubeera bumu wamu n'ebifo byammwe eby'omukabutobuto oba akakulenge akasooka n'akookubiri. Sa ekikowe eri ensi yo era wuliriza obumu wakati wo nange era weggulirewo eri amaanyi ago. Mu butukuvu obwo era ng'oyimiridde bwetengeredde mu kasirise, wuliriza ki tafaali ki ly'oteeka ku Sengendo Nattimba. Era kiki ky'olina okubeera nga owa omwana w'omuntu n'obutonzi. Wuliriza amaanyi agatafaanagana n'ag'abalala n'obwesimbu bw'olina eri amaanyi ago. Weesige empulira eyo ng'ejja eri ggwe era nga ejja eri ensi. Abagalwa, mwajja wano musobole okubeera omugga ogwo ogugattaganya n'emyoyo emirala egitafaanagana naawe egitudde ku Sengendo Nattimba. Musobole okubeera nga mugattaganya wamu nange. Era okubeera obumu buno kintu kya muwendo nnyo.
era y'engeri gye tukolaganiramu wamu namu wamu mu butonzi. Mu ngeri eno, nja kufuna okuyaayana n'okubeera obumu kw'omwoyo gwo era nsobole okubeera nga nkuyimusa. Mu ngeri eno, naawe kennyini nsobole okubeera nga nkuwanirira, okufukirira n'okuwa amaanyi ag'obwannaggwano n'okuwulira obukuumi mu ndaayo n'okwetoloola ensi yo. Kino kye neetaaga okubeera eri ggwe. Mbeebaza nnyo nnyini ddala ku lw'okubeerawo kwammwe wano mu kadde kano. Nsigadde nze maama wammwe Nattimba, amanyikiddwa nga Mother Earth mu lunyanyembe. Atenderezwa, agulumizibwe Oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa. Katonda atudde munda mu mmwe, akume.